Abichitongole chivunanzi bakubigeso mugwange chebgana National Examinations Board bakedde kuwanjulira ministry byenjigiriza alizati ezebyavudde mbigezo ku mutendero gwa sinye yokuna ebyumako gwedde 2022 abayize emitwala 3,3,3,8,8 bebewandise okutuula ebigezo bya sinye yokuna omwaka ogwo kubano abalenzi bali ebitundu 49 n'obutundu 8 kuli 10 ate abo bwala bali ebitundu 5 n'akatundu kamu kuli 10 ebiwandiko biraga nti abaana 14 mukanaana mu 10,35 be baali basasulirwa gavumenti mu nkola ya USE ate abayizi 18,15 mu 7,54 be baali besasulira masomero g'obwannannyini saakaana mu 7 abewandiisiriza mu makomera. Jennifer Kaule Musamba ayogerera ekitongole kya UNEP agambye nti kaakano balinze lunaku olunaasalibwawo minisita by'enjigiriza okufulumizaako ebigezo naye nga mu kiseera kino basuubira nti byandifulumizibwa okwosa enkya ku Lwokutaano. Okwanjulira minisita nno ripooti eno kitegeeza nti ffe ng'ekitongole kya UNEB tumaliriza omulimu gwaffe, tumaze okwekenneenya, twamaze process y'okumaakinga ne tukola kye tuyita quality assurance ne twekenneenya ebyavuddemu. Oweekitiibwa minisita ajja tutegeeza ddi lw'agenda okwanjulira eggwanga results n'ez'abaana abatuula ebigezo bya siniya eyookuna eby'omwaka 2022. Twagala okukakasa eggwanga nti enteekateeka ya UNEB ng'egyeteekateekamu ebigezo n'okumaakinga kwonna kwonna, UNEB ekola emirimu gyawo. Fazaba UNEB kitongole ekyateekebwawo amateeka era nga tugoberera amateeka mu nkola zaffe zonna zonna zonna, era nga UNEB eteekateeka ebigezo mu ngeri ey'obwensimbu, engeri ey'ekikugu, engeri ey'amazima, engeri eyeesigika. Kalula agambye nti newankubadde ebigezo byakolebwa mu kiseera eky'omuggalo naye UNEB ekoze ekisoboka okubifulumya mu budde. Nampala wa gavumenti mu Paalamenti Thomas Tayibwa agambye nti gavumenti etaddewo enkola ey'okulondoola obuli bw'enguzi obutera okufumbikira mu bukiiko bwa Paalamenti naddala obwo obukulemberwa aba NRM. Tayibwa mu nsikano gy'abaddemu n'abakulira obukiiko bwa Paalamenti obukulemberwa NRM enkyaleero alabudde bassente b'obukiiko obwo obutagwa mu butego kubanga nti gavumenti ku mulundi guno ezzeemazeeko nga muwogo era nkambo eri abalyake. Enfunda eziwerako obaddewo okwemulugunya ku baka ba Paalamenti ne bassente b'obukiiko bebagamba nti baperereza enguzi okuva mu bitongole bye balina okubuulirizaako basobole okubattira ku liiso. Kino kyeyoleka eyali Sipiika wa Paalamenti Rebecca Alitwala Kadaga bwe yalagira ababaka abaali kakiiko akalondoola ebyobusuubuzi bonna bayiibwe olw'ekyategeka nti baali basaba enguzi okuva mu kampuni ezikola sukaali kakiiko bwe kaali kakola ku tteeka erya sukaali. Abantu baagala nnyo ku bya corruption mu komiteezi, so katufe tugezezaako okuteekako mekanizimu zaffe kulaba nti tumonitaringa. We tunawulira ogwo omusango oba guva ku memba oba guva ku accounting officer ava mu gavumenti, ebyo twagala tutegeere ani abirimu ani abikulembeza, lwaki weetaaga nti bakusasire kuyisa ku programu ya gavumenti. Ebyo byo ebintu bye twagala kulaba nti atujako bakyapasoni bakkirizaganya naffe tukkirizaganya ku road map ey'okulaba nti tukola emirimu yaffe nga tetuwulire ekigambo corruption wange. Thomas Tayibwa mu nsinzikana eyo y'emu mw'asinzidde okulabula bassente b'obukiiko obwo okwewala enjawukana eziyinza okuzingamya emirimu gya Paalamenti n'agamba nti newankubadde ababaka baali beyawuddemu ku nsonga za Sipiika wa Paalamenti naye ebyo byaggwa buli omu alabe munne nga muganda we bakolerewamu. Twagala abantu nga bakolagana, Pulezidenti agamba nti twetaaga cohesion wabeereko unity mu Paalamenti, zino entalo z'obyobululu gye twabaddemu bikibiki olikye ya person n'ogamba ono twali mu kalulu kaatayebwa n'abalala teyawagira omuntu wange, so sijja kumukkiriza kwogera mu komiti, sijja kumukkiriza kutambula n'abalala. No, ebyo by'ebintu bye twagala ntitugemu. Ekyo ekirala omutima gw'eggwanga olaba nti buli kimu kye tukola kiri nline n'omutima gw'eggwanga nga tuyisaako programu za gavumenti, so ebyo bintu bye tubadde nga tusaanirizaako nnyini. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka ab'Ekkooki basazeewo okukola bulungi bwansi n'okusimba emiti mu maka gaabwe okujagulizaamu ne Nnamunswa ng'aweza emyaka 28 ng'atudde ku Nnamulondo ya bajjajja abaalamula Obuganda. Omukwanaganya w'emirimu gy'Obwakabaka mu ssaza Kkooki Oweekitiibwa Gertrude Nakalanse Bugwawo agambye nti bafunye emiti egy'ebibala n'egy'ebisiikirize gye bagenda okugabira Abakkooki bagisimbe mu maka gaabwe n'okukola bulungi bwansi nga bayonja ebyalo
bafune ekijjukizo ky'amatikkira ag'omulundi guno ogw'ebyafaayo. Tujja kukola bulungi bwansi ow'omugundu nga 3 ogw'omusanvu 2 mu gumu. Tugenda kukola waffe kubanga tetwagala kukunganya bantu ate mu COVID abakwate. Nekyo batulungamisa omuntu kwolo akola ayonje awakaawe n'abaana be. Musimbe n'emiti, tata oba mama lagirira abaana basimba omutuba, oba gwe osimba omutuba, bo basimbe mu kkoona tetukyabulaba na bulaba, naye nga ekikulu ekiri munda kujagulizaako Kabaka, muyonje nga onooyonja nga wetegekera omugenyi. N'olwo mwetegekere Kabaka waffe naye nga ye ali nkoni ebagenda okubeera ku mukolo oguli scientific. Oweekitiibwa Ssebugoowa agambye nti nga bajaguza amatikkira g'omulundi guno baakusiima abaweereza mu ssaza eryo abasukkulumye ku bannaabwe. Emikolo egy'okujjukira amatikkira g'empala b'omwaha guno gya Omutanda yasiima gikwatibwe mu lubiri olw'enkoni mu Buddu mu nkola eya ssaayansi. Manya obuvune obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa oteeka ensimbi mu bikolwa by'okusaddaaka omuntu obeera ozzizza omusango nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Okusinziira ku tteeka eryayisiddwa Parliament era neteekebwako omukono Pulezidenti eritangira ekisaddaaka baana oba liyite Prohibition and Prevention of Human Sacrifice Act, omuntu yenna agezaako okukola ekikolwa ky'okusaddaaka omwana era ng'okugezaako okuteeka ebirowoozo by'ebyo n'okutandika okubiteekako mu nkola wadde nga tebinnayitamu oba n'oyo agezaako okukiteekamu ssente. Singa ovunaanibwa omusango ogwo ogw'okugezaako obugeza okukikola, omusango ogwo ne gukusinga oweebwa ekibonerezo kya kusiba mayisa era nga kye kimu n'oyo agezezaako obugeza okukiteekamu ssente era ng'okugezaako kitwalibwa nti singa ebirowoozo byebyo otandika okubiteeka mu nkola wadde nga tebinnayitamu. Ab'oluganda lw'omuvubuka Mwonge Godfrey Bulenge Bukomansimbi yawambibwa abantu batannategeka bali mu kweraliikirira oluvannyuma lw'ennaku 3 nnamba eziyiseewo ng'omuntu waabwe talabika. Ab'oluganda bakulembeddwa kojja omuwambe Fred Nyenje Kayira era ono ye ssentebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi gattako omukyala w'omuwambe ne nnyina bategeeza Kyabbasa nti omuntu waabwe yawambibwa ku Sunday ewedde essaawa yali 1:15 akawungeezi bwe yali ava ku mulimu mu kabuga k'e Bulenge mu ggombolola y'e Bigasa. Abaaliwo ng'omuntu ono awambibwa abaala ba mmotoka kika kya Primo gye bataasobola kwetegereza nnamba ng'esimbula era oluvannyuma baala ba pikipiki Mwonge kwe yali atambulira nga yasuze ku kkubo okuliraana amaka ge. Abatannategereka wano baakubira ab'oluganda nga bakozesa essimu y'omuwambe ne babakanda ensimbi obukadde 5.5 balyoke bamute. Mwana ono gwe baawambye mutabani wange naye kye tusaba katusaba omukama kusaasiri akomewo nga tabamutuusizzaako buzibu. Bwe namuwuliza ku ssimu yankubira ng'akaaba naŋŋamba mami ndi eno ndi mu kiyumba gye ndi simanyiiyo ne nkaaba nnyo ne nkaaba nga mmubuuza gy'ali naye nga ŋŋamba tamanyiiyo. Naddamu nankubirako olwaleero ku makya essaawa emu ne mubuuza oli wakati naŋŋamba era ndi eno ndi mu kiyumba gye ndi simanyiiyo ne mubuuza tebakkuba naŋŋamba tebankuba naye baagambye baagala ssente 5.5 naye munsabire abasajja tebanzita kijjako naŋŋamba bbaayi tebanzikiriza kwogera na muntu yenna baagala njogere na maama wange. Aduumira poliisi Barije Robert ategeeza Radio Bujajja nti bonga poliisi tebannamanya mayitire ga muvubuka oyo kyokka nakkasa nti baatandikiddewo omuyiggo. Barije era agambye nti poliisi erina mukwano gwa Mwonge gw'emaze okkwata bamukukunudde mu disitulikiti y'e Ssembabule ng'omukwate yalabikako mu kitundu be baawambira Mwonge kyokka enkeera tebaddamu kumuwuliza. Abakyala abakolera mu katale k'e Nakawa beeraliikiridde nti bandikwatibwa endwadde namuta olw'obuliga obweyongedde mu katale ako nga busibuka kaabuyonjo nga tebalina na bifo we banaabira.
Bagamba nti bukyagwanga litsibwako omuggalo ogwasooka mu 2022 embeera ya kabuyonjo n'ebifo ebanaabira yagaana okutereera ekiyinza okubaleetera endwadde. Babadde bakwasibwa obuyambi okuva mu kitongole ky'amawanga magatte eky'abakyala ekya UN Women omubadde ssabbuuni, emifaliso, bulangiti n'ebikozesebwa ebirala mu kulwanyisa COVID-19. Ssentebe w'ekibiina ekigatta abakyala mu katale kano ekya Nakawa Market Food Processors Sacco, Catherine Nanzige alajanidde abazira kisaba basuula omukono bawone okukwatibwa endwadde. Nemu COVID eri yasooka twafuna ekizibu ekyo nga w'okunaabira kwegamba bakyala osanga nti banaabira mu nkuubo, banaabira mabega wa ttooyi, oli avaayo onafuka, oli ajjanga anaaba, katuli beeraliikirivu nti ng'ate tuli mu lutalo olw'okukulwanyisa COVID ate tujja kufuna endwadde endala ngezi endwadde ezikwata abakyala. Tukuba omulanga eri gavumenti ejje tuyambe ng'eyita mu KCCA batuteerewo ebinaabiro abakyala bwe banaabira, kubanga abakyala baba banaabira saidi eri nga n'abaami nabo banaabira saidi eno. Kwegamba twabaawo privacy, ono anaaba oluusi n'okutukula totukula olw'okubanga otya nti omusajja akola ki, akulingiza. Akulira ekibiina kya Institute for Social Transformation Moroni Wagubi agambye nti obuyambi obw'engeri eno bakwongera okubawa abantu bano abali mu bwetaavu, kyokka n'abakubiriza bongere okunyweza amateeka g'okwekuuma COVID-19. Kwekuba omulanga nti bonna abaliyo eyo abayinza okujja bajje bakwatireko abantu bano, naye ffe nga IST tukoze ogwaffe era twebaza bannaffe abateekamu ensimbi. UN Women, Korea Hope Foundation tubeebaziza nnyo, ne leadership y'obutale tujeebaza nnyo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama. Poliisi ya Uganda kyaddaaki eyimbudde omusituzi w'obuzito Julius Sekitoleko kakalu kaayo oluvannyuma lw'okususa essaawa 48 ng'ali mu kaduukulu. Poliisi emuguddeko omusango ogwekuusa ku bufere n'emulagira addeyo okweyanjula ku poliisi nga nnyo omwezi ogujja ogw'omunaana. Bijjidde mu kiseera nga n'olunaku lw'eggulo bannamateeka abaakulembeddwa Anthony Wameri baddukidde mu kkooti ne bamaba nga baagala omuzannyo yayimbulwe awatali kuvunaanibwa musango gwonna. Isma Mawanda ne Pauline Nakasaga be beeyimiridde muganda waabwe Sekitoleko era oluvudde mu kaduukulu atwaliddwa mahaga nnyina eyo Kisugu. Julia Sekitoleko ab'obuyinza baamujje Japan gye yali abulidde oluvannyuma lw'okuwanduka mu mpaka za Olympics bwe yalemererwa okuweza obubonero obwesalira obwetaagibwa okwetaba mu mpaka ezo. Ono mu kkomera abaddeyo amaze ennaku 5 ekintu bannabyamizannyo n'abakwatibwako ensonga kye bavumiridde nnyo. Bannaffe ag'essaawa zino kangamalize mbufunze. Ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo ekya UNEB bakedde kwanjulira minisitule y'ebyenjigiriza alizaati ez'ebyavudde mu bigezo ku mutendera gwa siniya ey'okuna. Nampala wa gavumenti mu paalamenti Thomas Taibwa agambye nti gavumenti ku mulundi guno etaddewo enkola ey'okulondoola ababaka ba paalamenti abali b'enguzi abatuula ku bukiiko naddala obukulembera w'ekibiina kya NRM. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka ab'Ekkooki basazeewo okukola bulungi bwansi n'okusimba emiti mu maka gaabwe nga bajagulizaamu ne Namunswa okuweza emyaka 28 ng'atudde ku nnamulondo y'abajjajja abalamula Obuganda. Poliisi ya Uganda kyaddaaki eyimbudde munnabyamizannyo era omusituzi w'obuzito Julius Sekitoleko eyali yabulira e Japan bamutadde kakalu ka poliisi oluvannyuma lw'okususa essaawa 48 ng'ali mu kaduukulu. Ge mawulire essaawa zino mwe bali nnyo okuwuliriza.